Mwabale kwe kumira kumukutu gwa Uganda Lifestyle nze sega wa amureshiri. Nambeli wansi kujanje mwabale deba ulcers, pressure, sukari, amanya agaruma nedwa dendara nyingi. Nyotu janje bisa dagalia abo na mwabale ugwanga lija kweda ngale kutuka ko. Omusamize yekobaana ne taata ne basobola okubeera nga balimbalimba maama nti omwana we afudde. Birabe nabenna nga tugenze ko side ze ye rutente mulukaya town council eno gye bageze maso n'okubeera nga bakwata omukyala Shamim Namata. Shamim Namata musawo Muganda. Kati mbega okuveyo eruka ya town council ku police amanyikiddwa nga Julius Wabiona onyakulembeddemu banna abalala okugenda awo ku Victory Medical Clinic era nabasobola okubeera nga banunula omwana Aliet n'abateesa myaka 18 gwe babadde babise nti afudde. Kati maama w'omwana ono amanyikiddwa nga Ajala Namuli. Ono oluvannyuma lw'okumukubira essimu nti munnange muwalawo afudde. Era baneeno babadde bamugamba aleete mmotoka okusobola okubeera nga akima omulambo naye kyageze maso n'okubeera nga akola. Mu kutuukayo yababuuzizza omulambo gw'omwana wange guliwa wano we baakamutemedde nti teguliiwo wabula awo okusatira ne kutandika okubeerawo. Yadduse ku poliisi era eno eyazze obukubirire ne bakwata Shamim Namata yabategeezezza nti nno munnange omwana ali mu ddwaliro. Kajata w'omwana ono eyekobaana n'omusamize ye Richard Asebunya baagezezzaako mu tracinga n'omu tracking okakananga ye yamazeemu dda omusubi yabadde yadduse dda nga yeteeteekera bizibu. Kati maama Ajala Namuli agamba nti nno taata w'omwana yamutegeeza nti omwana waabwe amayembe ge gamunywamu omusaayi era nti nno bamusindikira amayembe era n'amugamba nti nze nnina omusawo gwe mmanyi asobola omwana oyo omukwataka amayembe. Nonno kyaddirira maama okuba nti nno ye yali atidde era ng'omwana amutwala mu kizungu. Taata n'amugamba eyo totawaana, nze ngena mutwala omusawo mukugu ajja kubeera nga byonna byonna ebyokola ebyamusindikibwako abikwata. Maama agamba omugatte abadde yaakamumalirako obukadde bubiri ng'omusajja buli wamugamba nti nno tulina ebirabo bye tugenda okukwata ng'asindika akasente, waliwo ebirabo bye bazudde ng'asindika akasente. Munnange era paka bwe bamubikidde nti muwalawo afudde. Yalese eyeruwero nga bakumye olumbe n'abagamba kangene nkimu omulambo gw'omwana wange. Kati ye omwana gwe babadde babika amanyikiddwa nga Aliet n'abateesa yageze maso n'okubeera ng'ategeeza nti ye byonna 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 ebigenda maaso n'ebyokumubika abadde talina kyabimanyika wabula kyajjukira nti yabadde aweddemu omusaayi nga n'embeera gy'alimu si nnungi kwe kumusitula ne bamuleeta mu ddwaliro era Victory Medical Clinic okufuna obujjanjabi. Era agamba nti olwamutuusizza basobodde okubeera nga bamuteekako eccupa z'amazzi n'asobola okuba nga agenda ddengulu. Yo omusamize Shamim Namata yewozezzaako n'agamba nti nze sirina musango, taata w'omwana ono ye yamuleeta era n'angamba mujjanjabi. Era olukusukusu oba olukwesikwesi lwabadde ayitamu okusaba ssente nze mbadde sibiriimu, ye abadde asaba ssente nze nga be namusaba bitono nnyo okusinziira ye ku byasaba mukyala we. Kale mu mbeera bw'etyo bwe bisobodde okubeera nga bibeerawo erutente mulukaya tawuni kanso. Nze Ssegawa Moreshidi.